abawagizi ba Tariki Media mwena gye musinziira okutuuliriza n'okutulaba mbabuuza konti good morning, good evening, good afternoon okusinziira wonna mu nsi gy'otulabira. Ensonga ya leero endeese kwe kwogera ku mulenzi Juma Kasumba, nga kigambibwa nti Juma Kasumba yali wakuwanikibwa ku Kalaba mu ggwanga erya Saudi Arabia. Naye nga ensonga yonna bw'oginyonnyoka obulungi, kigambibwa nti omwana mulenzi Juma Kasumba yasisinkana n'abamu ku ba drug dealers aba Nigeria Uganda, bamusisinkana mu kifo ekimanyiddwa nga Freedom City, era ne bateesa ne bakkaanya ku ntambula y'ebiragalalagala bino, nga Juma Kasumba yali wakuweebwa akasente okukola omulimu guno. Kinajjukirwa nti Juma Kasumba shuale yali sitaliimu pulaani ya kugenda nti agenda Saudi Arabia oba kuba kyeyo, naye nga abasajja bano bamuliira mu ddiiru era okukakkana nga bamukoledde ku byonna ebyetaagisa abeere nga atambula mu bwangu ddala. So bakkaanya Juma Kasumba abeere nga amira empeke eziri coated mu ngeri ebeera nti enzymes mu lubuto tezisobola kuzidigestinga. So Juma Kasumba yamira empeke ezisoba mu 30, naye nga kigambibwa nti buli mpeke yali ebalirirwamu obukadde obusoba mu 5. So okubyakubyamu awo n'olaba sente meka Kasumba ze yali atwalira mu lubuto lwe. Nga sinatandika kukunyonyola engeri ki gy'osobola okwewalamu ebyo, naki tekinologi gwatuuse ku mutindo ki gwatuuse mu nsi ezaakulaakulana edda ez'enjawulo, nkusaba gwe omuwagizi waffe bambi subscribinga omukutu guno osobole okubeera nga buli ka video akateekebwayo bambi osobola okafuna, ate weeyongere okuyiga n'okumanya. Teweerabira okulikinga n'okomentinga, buli lw'olikinga n'okomentinga video eno YouTube egiwa mileage esingako gy'olowooza, era nebeera nga esobola okuguna amawanga n'okutuuka yonna yonna kwabo abagyetaaga, nebeera nga esobola okubayamba ne bajjamu ekyokuyiga ne tutaasa ensi. Tetulina kyakola oyo yenna gwe baba bakutte mu nsobi edifayiringa amateeka na more especially international laws, tetulina nnyo kyakola ffe ng'abantu, mpozi gavumenti yeyina omuwaatwa ogw'okuwadaawadako to rescue, naye nga international laws nzibu nnyo ku bintu bya security n'ebintu ebikwatagana ne okukusa ebiragalalagala n'ebintu maybe ebintu ebyokulwanyisa bwebityo. So nja kuba nga nkuwa ekyokuyiga ky'amaanyi nnyo mu kavidiyo kano, era nkusaba bambi topa kuka okalabe mpola okugemu ekyokuyiga. Tulabye Mama Fina nga agezaako nnyonyonyo alaga okunyolwa okw'amaanyi. Mama Fina nga bumanyi amaanyi ge nga bwagayina, singa ensonga eno ebadde nti kuba nti eri within Uganda amushuwa yali badde nga asobola ogikwasaganya, naye kati wano webiri kizibu nnyo. Juma Kasumba Mama Fina takyasobola kweyimirira gwe gw'okaabira. Mama Fina akoma Uganda nga bw'okimanyi, kino kimususseeko. So Juma Kasumba ebintu bye si byangu nga wenkomeza nti si byangu. Bwe kiba kituufu nti Juma Kasumba bamukutte n'enjaga era nga kiri proved, kiba kizibu nnyo okubanga omuntu yenna avaayo okumweyimirira, mpozi gavumenti yo nga gavumenti yesobola okubeerako nekyekola bwebanga esazeewo okuyamba. Naye ate jjukira, eyinza okuteekamu okusaba naye ate era gwe the offended country negamba no. Kino kyonoona erinnya lyaffe okubeera nga mugifuula ekkubo eriyitibwamu abantu abakukusa ebiragalalagala. Nkusaba obeere nga okkakkana omaleyo ka vidiyo kano tubeereko n'ekyokuyiga. Bantu bangi nnyo tebamanyi nnyo ntambula y'ennyonyi, era tebamanyi bagiyita nyangu, naye entambula y'ennyonyi nzibu nnyo, security ya maanyi nnyo egiteekebwako
olaba ne kisaawo busaawe ng'ekyaffe ekye Uganda obeera nga okeberebwa nnyo tuyinza okubeera nga kale body scanners tetuziina naye era bagezaako ki kye basobola okubeera nga tulina kinene ekintu kyonna ky'okukusa ekitakkirizibwa mu mateeka g'ensi yonna katugende mu maaso soka olabeyo ka video ka mwana mulenzi ono Matayo ayina ebintu bingi byazze ayogera nga simuwa budde naye ate bekyazze ku lutalo olwa Asia olutalo olwo oluli mu Israel Palestine ne Israel ate Matayo namuwadde obubonero obusoba mu 10 Matayo ogyali emyezi esatu emabega Matayo n'alangirira nti mu Asia wagenda kubeerayo olutalo olujja kutandika mu mwezi gw'ekumi kwegamba n'engamba no I have to give this time mbeere nga ngezaako nnyo okubeera nga ndaba ekituufu omwana omulenzi ono byayogera biri bitya kakati katulabe ka video kano Matayo myezi esatu emabega ndowooza gwalinga mwezi gwa 8 gwa 7 n'alangirira olutalo olujja okubeera mu Asia nga si lwa Abawarabu naye ate nga lujja kumenyawo n'olwa Ukraine katumuwulire mu bigambo bye tulyoke tuvaawo direct tugende mu bya Juma Kasumba so ebintu ebipya ebiriwo waliwo n'olutalo olupya olugenda okubalukawo wakati wa Uganda nani bazungu na ba Asia nga lwa mundu oba lwanira nno ddala ate lujja kusukako ku lwa Russia amawulire gajja kusoka ga decide eno eno gaveeyo era oluli woddi wakati fenna tuli Russia luyinza otandikiranga mu myezi gya 10 awo Siba Warabu Asia. Omuvubuka ono ayitibwa Matayo tulina omugenyi nga azaalibwa wali e Bunyoro mu Uganda oba e Masindi kati abangi baze bagamba nti omuvubuka ono byayogera bya kiralu era nga tebabiwabudde tebamuwa matu n'akatono era nga oyagala okumota buliro wali agwali nnyo ku mukutu gwa YouTube ogwa SK oba ogwa Solomon Kaweesa munnamawulire ojagendayo nnyo oyongere okumwetegereza na biki byaze alanga biki byaze ayogera na biki byalanga ebijja mu maaso omwana ono yavaayo mu mwezi gwalinga gwa 7 emyezi esatu emabega n'alangirira olutalo olujja mu maaso olujja okubeerawo mu Asia n'alanga olutalo olujja okubeera mu Asia mu mwezi gw'ekumi n'enkiwa obudde n'embeera nga nkigoberera era ennaku z'omwezi nga 7 omwezi ogw'ekumi omwaka 2023 olutalo lwabalukawo wakati wa Israel ne Palestine olutalo olw'e Gaza kakati kambalabule omutto Kasumba bwe bakwatire Saudi Arabia olunaku olwaleero ennaku z'omwezi 25 wagenda okuwanikibwa Kalamba atamanyi Kasumba walabyeko omukyalo mukadde yabadde akalajana bamama fina balajanidde gavumenti tewakyali kiriza kutaasa Kasumba leero wawanikibwa Kalamba era lesini bisi muganda ge tasobola kulusimadduka lwa nsonga Kasumba tendeza kuesimbajinye Kasumba bagenda kumuwanika Kalamba leero baganda bange munkulirize bulungi omusango ogulinza okuba tigugenda wanikisa Kasumba ku Kalamba kuba Saudi Arabia tesaaga eri ensi erina sali ya lo Kasumba bagenda kumuwanika Kalamba leero muka video kaleero nja kusaba gwe munnange omuwagizi wa Tariki Media Bambi ompulirize nnyo osanga twalitaasa ku bulamu obw'abantu abazze batokomoka mu ngeri ey'ekyeyonoonere mu ngeri ey'obutamanya engeri y'okubeera nga they are not exposed tubadde n'abantu baffe bangi nnyo bavundira mu makomera abantu bavundira mu makomera olwa fake visas bavundira mu makomera olw'okusitula ebintu ebitakkirizibwa bavundira mu makomera olw'ebintu olw'ensonga ez'enjawulo
ziba kuatibwa kutisao kubisawe vye nyonyi vye nja ulo mubisawe omuli inga China mubisawe omuli inga Guangzhou omuli Singapore omuli zi Hamad omuli zi Riyadh omuli mu London Heathrow omuli mu Abu Dhabi omuli mu zi Chicago omuli mu zi Houston omuli mu New York omuli mu si ezakula ezenja ulo ziri na technology ye na hariri kwayande okukwata ekintu kyonna kyonna ekitakirizibwa kuyita ku kisaawe. So bambi nja kusaba tojako video eno era nja kusaba ogiwulirize omale ogimaleko bulungi nnyo osobole okunyonyoka engeri ki gyoyinza okwewalamu ebintu nga bino ebijja. Abaana baffe bangi baganda baffe banyinaffe bafudde mu ngeri eyekyeyonoonere mu ngeri y'obutamanya ne mu ngeri ey'okwagala bangiakamuno vidiyo eno afune meseji eri mu vidiyo eno osanga yewali muwonya trap nga yemu gy'abadde anaatera okugwamu. Omanyi bakonimeni bangi nnyo bakozesa abantu for their selfish gains. So sharing vidiyo eno etuuke ku buli oyo yenna yenna alimu omutima alimu ekirowoozo ekigenda wabweru bangenda kuba kyeyo bangenda kusuubula bonna bonna bafune message eri mu video eno baleme okukozesebwa baleme okugwa mu buzibu. Kakati tusimbudde tutandise bwe tuti ne Juma Kasumba ne ebizibu bye ebye Saudi Arabia ebyokukukusa enjaga. Video kwa mchalo ono sawa loza nga mkaga na batenji na mwanimiro kwa kuloku vile nsivira dala kufama sivira yudala abana be Saudi ni baka mpeleza abo mu Amerika ni baka mpeleza London ni baka mpeleza buli wamu ni baka mpeleza buli wamu obulambu hangi wayo nonese nitaanuko kuyayana nitaanuko kunonyo omukazi niteka kabantu banonyo omukazi niteka banange nanonyeza nga ninga anonya mwala wange fina kwa nga nonyo omukyala atisi ntuleko naye sasiro omuliro gwaliko gwawulira technology mu mawanga gano agakulakulanye agenze wala tuve ku bya ekisaawe kyaffe Entebbe Airport. Entebbe Airport oyinza okwekanga nga tekinologi gwe tulina okay ali ku mutindo gwa nsi yonna naye ate si oyo mwennyininnyini akkirizibwa ate bw'ogattamu oluusi n'enguzi ezikyali mu nsi zaffe eza Africa n'abeera nga it's a vulnerable point era nga kyangu okuyisaawo kyonna ky'oba oyagadde senga oba oyinamuko ku kasente. Njagala okulabula bonna abali mu pulaani ekola omulimu gwe gumu nti mulina okukimanya nti saawa zino tekinologi ensi z'owulira zonna zonna zibungereza zi Amerika zo zonna z'owulira ezikulaakulanye naddala ensi ezirinamuko kasente gama nga zi Qatar gama Saudi Arabia Abu Dhabi Dubai ziri mu kukolesa technology mwenyini ali up to date the most current technologies naddala mu kukwata ebidagaladagala ne mu bintu ebirala ebya security. So ojja kwekanga nga omwana Kasumba Juma Kasumba okutambula okuva Uganda akwatibwe Saudi Arabia nti yali alowooza nti nedda mbimize mu lubuto ate wali ekikulu bajja kukola pat down nedda. Pat down kitutegeeza nti omuntu owanika emikono bw'oti oli n'akuyisaako emikono gye n'oba ne handheld metal detector akuuma ako ke bakuyisaako bwe batyo okulaba oba olinamu ekyuma kyonna kale ekyo ekyuma kidetectinga just byuma byokka naye ate waliyo ekintu ekirala ng'enjaga si kyuma era bwe kigiyitako tekigiraba naye ate oli bw'akozesa emikono gye nga gikonsirinze in any of your body part ayinza okuba nga akwata ekintu ekyo naye ate ng'ovudde ku ekyo
chenyini mwusi zino waliyo ebyuma ebikola body scanning nga wena wena mungoyezo ogenda noyimirira mu kyuma kirine kikulaba wena nga bwe wakula mungoyezo kikikule munda na ki era nsubira bulungi nti kino kyekyuma ekyakutte omwana mulenzi Kasumba ekyekyuma obukiyimiriramu ebyuma ebyo ojja bisanga mu nsi nga kata ku Hamad International Airport gyebiri ojja kubisanga ku Riyadh gyebiri ojja kubisanga ku airport sezo zi Heathrow zi Dubai zi Abu Dhabi ebyuma ebyo biri n'okubanga ebiri ebyuma by'amaanyi nnyo tebiina kye bitalaba kyonna oba okimize ekiri munda mu lubuto oba okikwese just okyesibye ku mubiri gumu kumubiri mu kitundu kyonna kyonna eky'okumubiri tewabeerawo akulimba nti ntwalira ebintu bino ojja kubikola bw'oti ne bw'oti obikweke ojja kubiyisa ku kisaawe nedda kizibu nnyo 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 era oyo aba akusimira ntaanaayo kakati omwana Juma Kasumba ekituufu kiri nti Juma Kasumba sikiwa nti baali bamuwanise kalaba akubanga emitendera weegiri bajja kukwata bakusalira omusango ogwa kalaba naye ate emitendera weegiri egy'okubeera nga ensi yo etegeezebwako ensi yo efuna ekiwandiiko era n'okumanya nti omuntu gundi ne gundi ogw'ensi yo twamukutte nga ayina ekintu gundi ne gundi ekitakkirizibwa mateeka gaffe era amateeka gaffe galamula bwe gati era tu ekibonerezo kiri bwe kiti tugenda kumuwanika ku kalaba ekyo ensi ekikola mu byetwaliise ba international relations okubeera nga etegeezaako ensi endala gye bakolagana nayo omuntu ono gy'aba ava so Juma Kasumba ensi nga Uganda erina okuba nga yategeezebwako nti obuntu wammwe tumuyina tumukutte n'ekintu gundi tumukutte n'enjaga tekikkirizibwa mu nsi yaffe era tugenda muwanika bakola ekiwandiiko ekiri official ne bakiyita nga bakiyisa mu embassy nga bakiattachinga to government of Uganda so kyemmanyi nti Juma Kasumba kyekituufu kyemmanyi nti until now ayinza okuba tannaba kuba executed naye nga kizibu nnyo okumutaasa kyemmanyi nti gavumenti bw'evaayo negezaako okuwanira osanga walibeerawo conditions ezibaweebwa ne bamubateera naye nga si kyangu so bana abavubuka bannange kwegamba tusaana okubeera abeegendereza avoid omuntu akugamba nti ntwaliraako kino ne kiri abaana bangi nnyo bakadaama otuuka ku kampani nekugamba tukkirizibwa kusitula mugugu gwonna ng'ova e Uganda okugenda e Saudi okay era bamekinga sure nti atwalayo akasawo katondotono akalimu obugoye bubiri busatu kyokka ate bw'otuuka ku kisaawe wabeerayo abo abakugamba nti ntwalira n'akuwa ekitere ntwalira ebintu bino ojja kulaba namba y'essimu eno bw'otuuka ekkata bw'otuuka e Dubai bw'otuuka e Saudi bw'otuuka e Jordan yonna gy'oba olaze okube ku nnamba eno omuntu ajja kujja abireeti naye gwe tomanyi kikyatadde munda mu kitereke ekyo ayinza okuba oluusi akuwaddeyo obusente n'abamu olw'okuba nti gwe mulundi gwe ogusooka okuba nti alinnya ku nnyonyi tamanyi na kumanya nti oli bwampa ekitereke bwe kityo omusabayo akasente bwe kati akikolera ku bwereere naye ate okikoledde ku bwereere naye ate oyingidde risiki nene nnyo eyinza n'okutwala obulamu obwo bwetomanyi ekisooka tomanyi kintu ki kyatadde munda omwo mu kitereke mu bibokisi mu ki abamu bateekamu mmere matooke naye mu matooke omwo mugendeddemu ki tukimanyi waliyo engeri nyingi nnyo aba drug dealers gye bakozesa okukukusa ebiragalalagala ng'oyinza okulaba olaba ngatto naye ng'ate birala nnyo oyinza okulaba ng'olaba nti akuwadde buswiti bucokoleeti buki naye ate nga kacokoleeti ako nga bukalaba si cokoleeti ye nga ye explosives zibeera nti zisobola okukyusibwa mu foomu yonna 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 kwegamba nebeerawo nga it's an explosive compound naye osobola ogifoominga nebeera nefaanana nga kaswiiti nefaanana nga kacokoleeti nefaanana nga biskuit ga okugeza nga gamba semtex waliwo TNT waliwo PTN bino byonna byonna is explosive compounds kakati gw'oli ajja kuwa ekintu kyonna kyaba akuwadde gwe ng'olowooza nti kyekyo kino kyemmanyi kino kintu gundi mpozi nga nedda yakifoominze mu shape eyo naye nga ate it's an explosive compound otuuke ku airport okuteeka mu scanning machine bwe bati bakukwate nti kino kitwalawa ensonga enkulu eri nti weewale omuntu yenna yenna akukozesa naddala mu ekigambo ekiyitibwa mu air transport
Air transport tezanyirwako iliko security ya amanyi nyo ya amanyi nyo. So tugeza kukozesebwa omuntu yenna nti mba wano ngenda mu America ntwalira ekintu gundi waliyo omuzukulu wange mutwalireku nsujju eno alyeko ojja gira banga nsujju wabweru naye munda bwagisaze tomanyi kikyataddemu otuuke ku kisaawe kyonna eba e New York oba e Chicago otuuka Houston yonna yina gyoba otuuse ensujju okufuukira ekizibu bakugamba ebiki biwatadde mu nsujju yiyo iki obanse tuliraako omugugu guno omugugu omusanze ku kisaawe agamba nyambaako ompisizeeko wali tokikkiriza kya butemu nnyo era kya bulabe tokkiriza omuntu yenna okugamba nti mpisizaako omugugu guno oguntwalire wali so eyo y'ensonga eri ku muganda waffe Juma Kasumba tumusabire nnyo Allah bw'abanga amutaasizza well and good naye bw'abanga tamutaasizza Allah amuwe ekiwumulo ekyemirembe when that execution day comes because kirizagana zino ensi tezisaaga ensi gye bayita China ku byenjaga ensi gye bayita ensi ezo z'owulira zi Saudi ziki teziriko kusaaga ku kigambo kye bayita enjaga webakukwatira etteeka kye ligamba kye bakukola so tusabire nnyo muganda waffe embeera gyalimu si nyangu bw'abanga tannaba kuba executed nga bwe tulowooza nti balina okumalayo emitendera gyonna okutegeeza ensi ebiki biki byonna naye ate it is also possible nti omuwarabu yalikikola nga n'ensi yo tagitegeezezza so tolulingawo tukubeera nti is already executed. Nkwebaza nnyo gwena asobodde okubeera naffe okuva ku ntandiko paka ku nkomerero ya kavidiyo kano. From me here, Tarik Media, I sign out. Bye bye for now. Don't forget to subscribe, comment and share.